Nga bukyali tebajja tusobola. That's the message to the bayayi wali wabweru bagunza bambala yellow kutukuba. For God and my country. So kwe kusalawo naawe otambule naako. Eh, eh, twaha Abdul muzzukulu wa Amin, twasala otambule ki? Omwana bakutta. Eh? Kaddala mwana. Eh, olowooza kati. Leka naawe. Eh, yinza kutambula ne plastic nga batukuba kutusa. Yes, awo wenyini wetugenda otutandikira olunaku olwaleero. Mbalamusizaako baganda bange, musiibye muti eyo abali emitala w'amayanja, mbatumiddeko nnyo. Wabula gwe atanatweyungako, nkusaba kkirira wansi waliwo ekigambo subscribe, kikoneko, ojja kuba nga osobola bulungi nnyo naawe otweyungako. Ebikolwa ebyo katambika enkuteereddeko ako byagenda mu maaso nga birabikibwako mu wiiki eri ewedde. Mwabiraba ab'ekibiina kya NRM we bagenda mu maaso n'okuba nga bagenda mu maaso n'okuba nga bateekawo embeera embi oluvannyuma lw'okupangisa abazigu okulaba nga babakiikirira okusobola okulaga nti nabo balina amaanyi mu bavubuka ne mu ghetto. Kaakati bano be baasindika tebabamentalinga, tebababulira kyakkola, era baalabikwako mu street z'e Kampala nga bagenda mu maaso n'okukola effujjo, okuba abantu, okubanyakulako obusawo, okubba amasimu. Naye nga w'omanyi era okwekaza kubaawo, era ebitongole ebimu byava ne bigamba nti abo abaakola ebikolwa ng'ebyo baali bava mu kibiina ekya National Unity Platform. Kaakati ab'ekibiina kya National Unity Platform, akatambi ke nkuteereddeko. Kaakati ab'ekibiina kya National Unity Platform, oluvannyuma lw'okulaba eyo embeera ng'egenda mu maaso n'okutuusibwa ku bantu, batandise okutya colour ya yellow eno, si abali mu buyinza bokka, wabula n'abo abawagizi bennyini. Era ab'ekibiina kya National Unity Platform ba members batandise okutambula n'ebyokwerinda ng'ennyondo okusobola okulaba nga beekuuma eri ekibambulira, ate munnange akutemyako taba wambazzi n'okwerinda si buti. Kati batambula beerinze olw'ebyo ebikolwa bye balabako gavumenti ya NRM ng'egenda mu maaso ng'epulakitiisinga naddala mu bawagizi baayo. Kati tetumanyi kifaananyi ki NRM kye yali egezaako okusiiga, naye ndowooza olaba ekibaawo mu ggwanga singa demokulasiya atandika okulinnyirizibwa n'ebitongole ebikuumaddembe, kasita bibeera nga byekubidde side emu ng'ate birina kubeera neutral. Kitegeeza ki? Kwe kutandika kw'eggwanga okuba nga kudobonkana. Eggwanga liba ligenda kudobonkana, buli muntu abeere ng'atwalira amateeka mu ngalo. So tuvumirira ebikolwa nga bino, naddala abo abali mu buyinza bagenda mu maaso n'okuwagira. Nakwongerako, obadde oli ku UG Update TV nga kwosinzira okuba nga otuwuliriza. Nkutegeeza nti nawe wayagala otweyungako, kkirira wansi waliwo ekigambo subscribe, kikooneko, obeere nga otweyungako. Mbagaliza olunaku olulungi, tugenda kuba nga tukomawo. Mweraba.